ekibategeeza nti waakagame oyinza okutwala ka kampuni yaako kalina tulakitibwa nti ekifu wekizikira wekizikira mbewuunya ate kunto tibazibawa obaffe twaya ku nsiko no nga tetunnatuuka ewali wanojja ku nsi tetunnatuuka ng'abaliko temukwataganya birowoozo entegera nga yawuka ndowooza ffe twajja ale nti nobody complains mulina kusooka kuddayo nti olwo baatusindika walala twali bakugenda mu europe ne batusindika wala twawaba twali nyenyonyi ndala nti enguudo ne bwoba mu europe nga booza enguudo bazooza kiro bayisaawa 3 mu kampala temubeeramu traffic jam apana kola oluguudo naye talina na kitala katwakitikamu kafu kubanga kakati oyo gwe bawadde talina kati gwe baadde okola oluguudo talina byuma kati ayeye azika ku byuma kampuni ogirabyewo nti kampuni gundi yekola tekulina kipande kati awotukwata bukwasi kiboko migo tujjanga bano abava okutendekebwa mumucaka mucaka ne balowooza tuli mboko nevuga ntubula nekibuuka mu twakita nekiduka ate ne twakita nayo nedduka mboko nevuga awo but this country abaganda bagaa nti omusango gwentamu ogubulya n'omugenyi zikomeeri katujje katono naye nga kiri mu trakita kizinze entuyaakyo bifuddemunsi okufuna amawulire agataliimu kyekubiira nga tegaliimu kakica yadde agasengejjeddwa abakugu tulina ne tekinologiya ayanguya emirimu anti tujjawo w'oli naawe n'oteesa butereevu ku mawulire ag'ensonga kati nno ky'oba olina okukola kwe kulaba amasengejje butereevu ku NBS television okka buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro bannakampala ne bannayuganda kino kisalidde mu ntamu era bakinaanisa kyabamuka omubbi okuzaala abalongo oba haji musa tradersmaganda nagekisiraakampalaaratibu nga luwombo lwamagi aba haji musa tradersbakiki entu yakyo wekisiba bwekiribatabawaibabuloka ku mutwe ne badduka ate waliwo batrafic nemuba emigo ne badduka ate waliwo abeerawo bemigo nebagendabasajja ne babula ne babulira mu kisenyu ekababbi ennyo balumiza eyo kampuni teddawo teddawo babakuba emigo egibaoyinginiya taliiwo ono ayine ekitwe bano abataasoma bano webazingizizaawo tuli ku pala fm kwetuli nze nyombi mahmud ndine mwamitamale birundi mutani wa iwana yes kakati nibekalaki tali ku basuubuzi abasuubuziganya okuteraabasuubuzi balimwebatgunga wono sezaalawo bamubba iye nga talinaawo kizimbe nerubega talinaawo kizimbe ekyo kyaffeneda ssebo ani kakubuulire muhangi yali abawangudde muhangi naafa kakati muhangi famire ye yatyenkubuulira yawangula ate ekyali kibatwaliwa purezidenti kyali kikiebintu bigenda ulira omukazi gotayagala nga kakutwala atya mu dna muhangi yabawangula naafa kakati bano olwokuba bababba buli muzamuza ababbi era tebijja tibijja kugwa okujjako nga yanga ne rubega bategedde nti sente n'okusoma byanjawulo tibalinawo kizimbe nakimu kubanga okuga nti mumwatta muhanga mukitwale muhangi yafa bibye ne baluyawo be bali ekitegeeza famire ya muhangi erina okuleeta omuntu gwewadde power of attorney anegosiatinge na bano dulo ekizimbe kiri mu mikono gya Drake ne yanga ate babijjawa babijjawomuhangi agenda okufa nga byani naye bababbye obutasoma kibi ate gwe kati sezaalawo yalikozeseza obutasoma ogwo omusango tegugenda kuggwa lwaki buli wamu bagulayo
buli wamu bagula yo ishu eri kubasoloza sente anti ishu sino kubasoloza sente chichamu tewali asoloza sente bali basasuda kimwe aba tena shibaino kola kukwata akaunti bajigule bajisasuleko alibera na nyini kizimbe kumuli wa sente tewali na nyini kizimbe kati e muhangi yafanga bibiye ngabale muzima bimuwate kakati okuva muhangiro yafa baya byulumbe kuwazi pa uvaton ayokatese nabantu obutasoma kibi ate abatasoma abalala mu Bulaya you hire lawyers kibula iyo byohamu tosobola bimukola hamu bimukola ebyo yize lawyer kisawe kimulemye okumaliriza yize lawyer Hira gundi oyo nagenda e Ruzira nenda bakazina kazina uyaliza tibs kusaidia umukazi nange nali simumanyi the first time he came namubuliriza mina ku Luganda nimuganti gwe kazinda kazinda mina ku Luganda weyingira mu rutalo lwambabazi oyino kwetondera first lady oyino kwetondera Bigirimana kazira ni pamtu wa liru zira hai kiki na leta paka iningi wa mubeka chizimbe cha mkampala ni muka tochi wako kubange misangu jiwa mazo kose ingisa the only person who can pardon a president pardons you not to serve a sentence, but under this, the prevailing circumstances president tasola kose ni wakunguzi chiba kitege ija na ichi mulia ikitegeza igigi hapo lina bagala kumpa chizimbe cho tuchibawa whether well, I remain there for 10 years wali jawe ndala tiyaba wangud because people don't cast omukuleme president ya kapato ningu umuntu ogu ogu biri mumaso why sente biri mumaso ze yalia alegitize zali za party bili maso bali bagala mupanishinga okay yes kubanga bo tebajukira baba kuonona tebajukira nti Saida Bumba bomuleto lwalero kukache ko ka Buganda mwamono nti yawa basajja bala eranje basaida amatia basaida amachanze katonda yatonda mu Bumba tinse kunjuka tuti ngana this is why bana bana baga nti nkolera kadaga mukadaga is using mirundi no Mirundi je mumutegera. Mirundi alebi government nyingi. Eno government ya president Museveni tega ba sente. Twala ba ku government yo botenge ga ba sente. Wazidi yako. Nali muto kitange nabagamba nti bagamba kitange nti mutabani woyo mugezi nnyo. Ne yetu twala bana bageze yindi yo kusoma. Yingira UPC. Nengende kane muvuka kagali nga nyamba t-shirt ya UPC. Nezutuke kalize nduru nezivuga. Kitange nakwata kazinda lwe yabagamba bwembo oyo omwana bwaba omusiru bagamba obusiru yabujja ku kitaawe nze bwembo omusiru tebaga nti yabujja ku mutabani we navuga eggaali n'agenda ngategeeza kyo ye tayinza kukola kintu kye musabye nze bwembo omusiru baga nti obusiru yabujja ku kitaawe naye ate bwaba omusiru tebaga nti yabujja ku mutabani we Kitangi nafuga kagali nadda ye kati yingira UPC. Kati sati ye ya UPC. Within a very short time, anti ngo mwana omuto. Within a very short time, I traveled to India several times, ne president. Ekitegeeza, fe tutunulidde ebintu bingi. Nti bana abaana abajozi, tebabala. Mirundi yavumye first lady, ya agreed. Kati ate mirundi tumuyite mu meeting mu state house, ategeena navuma first lady. Aina kumala kunsonyiwa oba tekyali yo siri nyayo kati ekyenda kisakadaka kundagira oba enepoti noga nti mirundi mulaluno ekikuba mauli yega agani vision ne bokede atenga labi yone kukati ajetu kuli nkwaso omutwe uyu mtani kwa kajiji nali munti de mungundi mu ofisi ya ka olaba mwamitamali waliwo ekine unyisa eh kati ku issue ne yabasubuza webuza ebitongole kimpuli ekigambe kibagate kya kasika anti kengubule babalia gwafuka ebyo bizimbe byawo byafuka mulambo guli munyanja tili muvu byagenda kujjayo bakukwatia ke byenyanja buli mulamu za jabali buli roya jabali ni abasajja abakulu abo kankuli no abasajja abakulu abo sezala wo ne rubega
boba abagamba ko nti atone jena afuka koti over appeal wa supreme court obanga naye awoza miwozi atone jena naye muguna abadde awoza buwoza kakati atone jena afuka di koti appeal mbu atone jena sisi court over ate aljira muwa gumuwa senti neva liyokuwa bazeti kama kuti ya fetuseka musomesa abana bamwe kyogola banzibo namba ina baluya batokita aji kama kuna mirenga bakuba kabina kange ni waba mwana mwala kama kuna mire ninga temu kubye dagala lya utwa ba psychologist abasawa abaganda abatemu full house bo namba lina I consult before. When did the Attorney General start becoming a Supreme Court or Court of Appeal? Chafiramu balance. By the time Muhangi died, who owned those buildings? You were calling over. Court yali eruzinzani. Nanyini byo. Era nanyini byo. Court yali mukusana. Omugenzi yenda nanyini byo. Court yali mukusana. Omugenzi yenda nanyini byo. Lwaki bagenda naye wa president? Bamwe said omugenzi nanyini byo kati abasubuzi yabayina kukola kukwata kiboko bo bagulewo account nsereka abayambe roya mutani wange bagulewo account kakubateeka sente koti bweruru luinga chokola abaganda bwe bagenda mu Lancaster bafuna ekizibu baba gamba nti beri kiwotoka yagamba abazungu nti amasaza gawo agabula gakubweka akalulu Abazukati, abazungu ne baga nti nedda kali kubwaka akalulu mu myaka ebiri after independence bagawa Buganda obati nawandikira gundi bekaiti kintu ebbaluwa kakakiti nti mutagani abwerere nga nze president wa Uganda tekali kubwaka akalulu ne bakkiriza baleka bagagabidde Buganda in 1964 obati agamba nti akalulu kabeerewo nga constitution bwegamba bekaiti kintu avaayo Kola makapapula ke watu wa. Mpote ya gamu. My friend chintu. A cheat and a constitution which prevails over the other. A cheat? A cheat?